Omuwala Owoolubuto agaibwa okunyiiga ne Bobusungu n'amalira ku mwana wa mujjawe n'amuyita olujjira amazzi n'amukyasibira mu kkooti n'avunaanibwa Sofia Nakibuli emyaka 20 nga Begilbert Yosiya awojjamu nga batuuse ku kyalo muli mu divisioni egumu munisipaali y'e Mukono Nakibuli asimudde amaaso g'akulira abalamuzi ba kkooti Mukono olw'ekyo nakyaze n'amusomera omusango okutulugunya omwana Katrina Jambo emyaka 2 Nakibuli omusango gweganya obulamu omulamuzi n'amusaba bwe aba ayagala okweyimirirwa amusabe naye ekyakuze ng'ayita munnamateeka we Hassan Katom ye Victoria Nantiza nga ye mwami wa gavumenti ali mu musango guno akakanyiza ekya Nakibuli okweyimirirwa n'agamba nti embeera y'omwana we yakya si nnungi. Your Honor, I also undertake to explain to the sureties their duties and obligations immediately after this application. This case sustained serious injuries and is currently placed in a placement home. I pray that we are given time to know the status of the victim, who is currently undergoing treatment. And I also pray for time to verify the sureties who are being presented. Nanteza ategeza kkooti ng'okunoonyereza musango guno bwe kwawedde n'asaba omulamuzi okulaga olunaku olw'okuguwulira puliida bannakibuli nga yekata ategeeza kkooti nga bwagenda okuyamba abeeyimiririye omuntu okumanya obuvunaanyizibwa obwolekedde. Nga w'ensala y'omulamuzi yakkiriza Nakibuli okweyimirirwa akakalo ka nsimbi obukadde 3 ez'obuliwo ate abamuyimiridde ababiri okuli n'ekitabo obukadde 10 buli omu nga si zaabuliwo Nakibuli atwalidde mu kaduukulu ka kkooti oluvannyuma gy'ajjiddwa n'atwalidde mu kkomera e Kawuga oluvannyuma lw'abantu obutabeera na nsimbi zimusabibwa omulamuzi wadde Nakibuli olwa Ssebutemba 23 lwanaku mu kkooti musangwe gusobola okuwulirwa Henry Nsubuga yakusakidde guli nkulu wa Bukedde TV.